chitoke Kifa Nsalila No yokoli na muanyirire Mba mwego mba banji Gabada banyire Dasariza Kale tumuli Nemuwa Diva wonga umbrella Kukube msana nga mungi Niku waka we waka wongu Siri kulumya Omutima gusiri kumenya Kumila wano nange munowo Kwasima kusoka Nalinga numa mutima Sima nyiti vinyuma biti Omukwano kondaze mungi Muli nange nichamuka Munange ne ama Kati wano Fiona Fish Kati wano imi lidotia Mbe ya anti namitali Olugwe ilu nungabu ululaba Ekitufu kiri nti nze neegomba nnyo engoye ezaaka era nzikozesa ndowooza era wandabye okuva lwe lwandabye lwe natandikiddemu ne kati lwe ndimu zaaka naye ate za bbeeyi si za layisi olugoye luno lwa 800 kati bw'ovaayo ku 8 gwalwo n'omakingira kwako namakingiddeko kano kwakayina obuntu buno nabuno bujjayo kano Nsawe eno, yu ya laisi moko, eri mitwale isatu. Poze ingato wansa, yu ya amu wino. Yoto wino, ye wasinge virunji. Najugule isatu. Ilaba ntibagwa mmanyu, wabaye virunji. Akatamba ala, kusu kwa mutwalo. Ngabe nangambi ya bintu biangevya biya kunonya. Waluwa webatambuza, unowebazunza. Nihize ngendi dadala. Omanyi negomba nnyo abasiraamu ennyambala zaabwe nze zinkwatako nnyo waliyo koko ku muntu walifunayo koko akubuzako nga musiraamu abangi nnyo nga baagala nakuba obere hajati bantu alembune makka bangi nnyo ennyambala yange bakuba kababere bano bazibayiri olowooza bamanyi eddiini yange tebagimanyi naye negomba nnyo abantu abasiraamu kati bwemba nyambadde olugoye nga lukuna ku kigere siruswaza ndusabika nendutuukiriza akatambala kano kalaba nakagula gumu kitundu naye ate waliwe babuletera nga babutambuza nga bwankumi ezeezi kati bwonsanga gwe ngogamba nange nyina kwambala ng'omukyalo oli naye ngaekyange kyanjawulo n'obuwangaazi mukwano tweyanziza nnyo tweyanzege tolina gw'otumira babiri bokka bentumira bangi nnyo kansooka ntumira eddala abantu b'enkola nabo tebeenyooma buli muntu ekiroto ky'okituukiriza nze saamanyako nti ndizannya ku firimu saamanyako nti ndibeera ku ttivi olunaku lumu nga leero naye nze muntu eyeegombebwa bwebasanga ku mudaala ago ne bagamba ono anti gwe tulaba ku ttivi teweenyooma ekiroto kyo kisobola okuvaayo tweyanziza Tweyanzege, ndowooza obubaka bwa Fiona Fish mbuwulidde. Mukyala atunda byennyanja wali mu katale katwe. Naye bw'omusanga ng'ayambadde bw'atyo oga nti babano bali bamulinnya nnyonyi. Naye ng'ate munnange ye atunda byennyanja bye naye toyinza toyina kabonero konna kalaga. Tiddala wa byennyanja kati gwali awo ku Bukere TV obadde otugamba otya. Nene munnange nkujjukiza nti bannange tubadde ne bano abantu baserebo baffe nga tutunuulira ennyambala yaabwe tugenda kubeera nga tukuleetera abalala leero tulese bano bazanyi ba mizannyo gino egyaffe naye tetujja kutukuleetera abayimbi tukuleetere ku bazanyi ba firimu tukuleetere ku bazanyi b'omupiira ku basambi b'omupiira tukuleetere abayimbi bonna tujja kuba tubaleeta nga tulaba ennyambala yaabwe nga tubakositinga nga tugamba nti batugambye nti ali 500 naye nga mu butuufu Nango w'omukaaga nsobola kubeera nga tuvuganya. Bukere TV kwe tuli, sagala osagasaga ne. Bali wabaseka nga luli, kati esawa binyumire, ono nalulungi bwe mulaba, ayakanzere nzikiza sirina, atukula amaso. Nabamu ekifaananyi kyange, iye dozi jemira. Mane biwonela bo katika muo mukwano abatamulina banankola ki ujangu jendi ma baby somulule ku byotomanyi ne mukuba ibawonga umbrella kakube msana nga mungi ndikuwaka we wakawomu siri kulumya mtu wangisiza kutakwebaz
kubanga kubanga busala uno tuwa kadde nafe tudamu amanyi agakola agakoletera kano nakali kale program echali Kifa Nsalila ngo wendiga yajukutemu nga bulijjo ateranga tutunulire nyambala yabasitaba mwe baserebu baba icon bamwe gwali abo badoga mbotya abana bali abawalo balabi nabachala bakugamba ibintu ebi tugena kwera nga tubazza wena wenyine bawe max kizo kubanga dala kyembade mulooza siche bali naye ate mu mbere eyo twaga tutunulire mugomita zubai niyo bamanyaga matufu yani nanga genda kuberanga tubulira naba sajjo jukira ati naba ino kwambala ne banyuma kuga mtu na mtu nuli langa dala chechu nga nawa kukubie zubai abantu ja zeye mfido no sonywa chiroke chiroke njakulo buze kuba kulaba abavala babu Kede TV mwenaje moli mwebale nyo kulaba Kede TV mwebale kutua gira mwebale nyo support yona tusima nyo mwebale dala kati Where to Mad Zubai, the little child in my Yerika Yerika? Yerika is a bossa serum coma. Oendiga. Nanga to sink and you moon. Nanga Zubai, the one. Mantu wa singo kutegera, nenga nyeze basa serongkoma. Nisi ligana mwa samu kuna mpita Zubairi. Iraba mbaweleza kajamba wira wa mpita Zubairi. Kwa mbanyanti mwafako. Okay. Kati mwami bosa. Wajinyo. Awe njagalo taandikire. Gwabotu nulida bote. Wenyu midde. Echikuwa nyumi siza kichiriwa. Echitokia dra. Bwembanga ngendo kukuwe waka. Soka nendo oza katunalu na kula mukaga. Noku manyanti na kuambalachi. Chechi sana mwuro mkaga. Nganti when take a move when timbanja kwa wakabi. So singa mbanga na kungola weekend. Ni nyambale suti. Ni siwe tai. Muntu habitegera. Ambusa bosaga. Ona u. Nero nga tatoko vye. So nga tiguloza nti onjimenye kwa ngwe siwe tai. Na usinza kuwa ugenda. Una kuroliko. Nga vya ukana nyo. Mkaka santi. Nyumira abandaba. Nyumira abandaba. Kwe wana. Sikuwe wana chechitu. Kati njaga lo soke guwe njini wewa bubone do. Kunga menti kati nze. Kusinzi da buwenti nebuwenti nebuwenti. Ndo zandinga mu mkumi na bili yao kuchikumi. Singa u. Kwanga. Wentuna mu. Ugude uba gulido. T-shirt jenjamba de. Nempali jenjamba lideko. Nenga toza ako. Chigamba bimachi inga bulonji. Katika ulaka fitting. Sike kanataka nyige nyo. Kali mumbera yao ya chisazi sazi. Nenga katufu. By the way, tu binatiba biseira na muko. Bobi ya kala kubira simati, ino kwete kama kasenta. Katika fetuli chakula birako. Buliwo ita Zubairi, Zubairi uyo chitegeza nti. Bulobe rango koze chita kusubirwa amu. Obo ina choyo noona. Chovu ya tugeza kwa atisitia. Kwete kamo kevi nusu, neiva sibi enji. Kati uwe njimi doti ya zijaga lono buli ya tika naka stisha tika. Kagwera muzino. Mpali eno. Yes, muzina ni style. Nti eno yeye ingira zino. Mwe mtuka kungatu. Gumishi tundo bojirina. Kati. Mwanyina zon koze uwe. Nenga. Lokubanti. Akantu kano bukatu nolida. Tekale bikanga kalungi ennyo ne kazi to amon sent e kikazi to ya chechiru fashion yako wanga sibunjo bulingako erabo kanonya kali maduka matono bokamba ne bogenze kuzanya kwa ku stage oba mu kamera bino bituvera muntu akutunulye ngala mu butufu inacho musingako chechiru gamba sobolo kwegomba wakati kano bakanguza kumitwala musavu yes mwezi gwanju Uvuli yao Ne pali yako na ajimuze mito wa munane chitundu Akakata kukosika nyingi nyo Sijazo gira Kasi nga mzili ziwayo gede Nenge chiri munti Siru akumanti umuntu waboye na Chikuru kwefa ako Umuntu ugamba kusangira Lime kuisa ama so Yes kati nze Yuseli usinga bienza nya Mbili obubi Obuyaye Mbili gamba bachi ndoleza Atizi ndalo umuntu asangi kuba Nende kasiye ye Kubanga mbera mu mizanyo nga lusi nyamba di usilivulezi, obulaga kala kiteyo. Nenga tebe mba ndi mumimu jange jimilala, ate mba mulala. So kwa simbe wakati ya, ogambi ozanyi umu yae, ozanyi ebi obubi, obukumpanya, kugawuli muze, nenga chitufu olibi ki? Mumbira zange zadala, kati wanu nze bosa. Ukakazi. Ukati wanu ye nze bosa yenyini. Wanu siri Zubairi, na wanu ye nze omutufu. Mwao kana ya dara zuna zuna hili. Tuwa ukandida dara complete. In fact, mwana wange, na mtabani wange ali miaka mnana chitunga. Na hita ya gala kula mzanyi kwa ta Zubairi. Agatata wange, mbizibi ya kula sibi ya gala, tibi nyumira.
bote byangamba ndivuga no kwa nombera azanya nakyetegeza no nya school fees abana ku somero babiraga tata omubira tata omubi gamba simusanyufu kulwecho ne manyiti miyaka je cha mtawanyi with the time ajakitegera chinda lintegeza ati mbano nya school fees ze kale munanga ali ku Bukere TV program tutunulira enyambala yabasita baffe feno twabagudde ko bugwi kubanga baba wa time onti mwetegeke bayi nzogena nakagiye gundi akasati kana kugama ati akagule mitwalo musambu na ikitundu ne yeye gu waliwo gwali ku Bukere TV osobola kafuna Nzo banga togule eno yeje oweje agula na yato osobola kukirie die manga mu winu ngabo omanyi kubanga yonawo bera yo originals era abantu bonna bambala second hand engoye ezo na dala rubedu banga tuli ko kituli tirusiwuse tisha tena anuse kitoji muri ba beyinyo ate muri ba muendo lwensonga anti engoye zino zibera ku original sise zino zijja kuteka mu bafu kugamba lanje sigalomo nedda kati akagwe kana katishati kano osobola nawo kafuna ku mitwa lunge satu Uwesa tuchitundu, uwee na kisinzira wa uguze. Jina gambe ya manana chitundu, neenze ndoza. Omuchaina alikuumeka kati, evili chitundu kumichitundu. Aha, unogumuwa kanana, mtu alo. Sibulo kufuna jine, fananiza kufunga. Yoi, amuchaina, nema nyojajia ambalila wikimu. Eze tani kukula gakala. Engatu ya ganyo zogela. Zina danzi wadu kumichitundu, ni oba guwalaba kubukede TV wala votia. Shed zina zoto zirina, nesawa na yo. Agisibi, owa. Nyuinja karo tubuli dhaba. Saji na kuzutipa kiasiba sawa. Baga ku street kwezili je ni famsia ziteka ko ataba labaga masimu gabera ko mukatoki babera ka masawa echo gwenda bayo echo birabote smartness omuntu nanga ali smart ye echi etagisa botaba na sawa boy na chikubulako botaba na sawa boy na chikubulako kati sawa eno nunji kaka santi nunji poza wali wakasobye boli ya usandi ya amba debate ne njamba wali watiri sana kwene embera we bali nyo ya sawa ya kajo aha ya kajo ine abala bya ok tv cha mukole so bije enkoze kwa dendi cha kula bilako nenga so nenga yon kaka santi nunji gamba echiri mwe chigene ati lokuma ati ndi muntu wa abantu abantu bandabirako munaso kusinza ku chenkoze nayaga naya kole echo Isogoro wache yensubinje tonze ne wesumye muntu wabantu mulaba no munanga yagala kubuneta ku muntu wabantu bandake mugenda bagatu mulete muwerezo bubaka wandi kama ishigambo kifa werezo bubaka ku 8338 ngo siba seru ngo saba seru ko mabosa obazubayi mutu baita ku muntu wabantu andi byetumi omwami no bagama tagamba esawa ya kajo ene sawa twatogera ku masawa si ya kajo nebo tunuli esawa yange no ya kajo ngabogira babote olwensonga anti Nange na yamba de kajo. Na yenga kajo yoyo alimu smart. Nizo gama tayamba de kajo. Na kajo smart yoyo. Uyamba lango yamba de kisazi. Na ya tengo nyumi. Katimba kumanga nange tadeka kasawa kali. Umutu ya ni tunulide na ganti. Osanka andiwa de kalunyi na ye isawa yoyo nyini siya kajo. Waluweza office. Waluwo. Walia zizika. Mwemu bimanyi manifesto. Ndozi chisinja kuchobiro. Isaza ukwambala kuhuru. Mwendo kuzika. Okay. Kale mumbere yo tugenda kubera gazubayi era tumudira ngakyusiza ko kongwe yo tumusangira ndumuga nti aa baserebu ba mutu baserebu tubagalanya tubabale tedde nawo sobola ko penya bala yino ngabo jiraba neno sigalanga dala obalina bali wabaseka ngaluli kati esawa binyumire ono nalulungi bwe mulaba Aya kanzele nzikiza sirina atukula amaso Na mwechifana nyichange Iye dozi jemira